Ekikwekwe kino kikuliddemu akulira poliisi y'e Kamengo, Jovan Chomohendo, ng'ayambibwako abasirikale ba poliisi n'abavubuka abateekebwawo okuyamba ku poliisi okukendeeza obumenyi bw'amateeka ku kyalo kino. Wabula abatuuze olaba emmotoka ya poliisi ne badduka era nga mu maka gaabwe bagenze okukeberayo basanze bw'ensawo z'enjaga. Omudomezi wa poliisi mu kitundu kye Katonga Sas Victor Kule ategeezezza nga batandise ebikwekweto bino okulaba nga bamalawo obumenyi bw'amateeka obuli mu disitulikiti ye Mpigi. Okunywa enjaga oba okozesa enjaga oba okugirima misango, ate bwe tuba tubumaze obumenyi bw'amateeka buno kituviddemu bintu bingi nasinga nnyo obutemu bugenda maaso nga buyongera mpola mpola n'abantu baffe okugwamu amagezi. Poliisi egenze mu maaso n'okukola ekikwekweto kino era nga lwo n'amaka g'esanze ng'enjaga bagisimba mu bimuli. Eno mu mayumba gaabwe nabo basanze ensigo z'enjaga ssaako n'ekkutiya. Oluvanya poliisi eyokeza enjaga eno atenda n'etwalibwa ku poliisi. Lutaya Ssemwanga yakusakidde eggulye lino ku Bukedde TV1.